lunaku olwajjo abayimbi abalina ebivulo ebyenjawulo basobodde okuba tebabadde press conference ez'enjawulo. Nalabyeko abaana babayita Felista abaddewo Fresh Kid nga owa Felista ayinamu ekivulu obudde bonna. Abaana bannamuyomba abacomedian nabo balinawo ekivulu. Omukulu bamuyita Elio Disk yabadde ne press conference ne Fik Famieka abadde ne press conference olunaku olwajjo ng'ayogera ku nteekateeka yonna nga bwegenda okubeera. Fik Famieka wajjidde mu kivulu kino ng'omukulu David Lutalo yamuteekako ekivulu mu mugongo. Byonna asobodde okuba ate nga abyogeddeko mu press conference gy'asobodde okuba ate nga ayogerako ne bannamawulire okwogera embeera nga bw'atuuse. Aga press conference eno asuubira Bobi Wine lwakuba abeera bize asuubira okuba ate nga aleeta ekyenjawulo omulundi gwonna kalabe Bobi Wine aba asobodde okufuna time ayinza okuyitako erugogo. Nga bw'omanyi nti lugogo omulundi guno ebivulu bigenda kubanga bikoba mu mwezi gwa January guno. Lugogo bagenda kuba ate nga bamuddaabiriza. Kitegeeza ekivulu kya Fik Famieka by'ebimu ku bivulu ebigenda okusembayo ndowooza. Kyekigenda okusembayo erugogo kuba egenda kudda bagenda kuba ate nga baddamu girongoosa mu mbeera eyo. Kati ebivulu bigenda kubanga binoonya ebifo ebirala Africana newala Freedom City gye bayinza okuba ate nga badda kati nenga lugogo yo egenda kuba ate nga eggaddwa omwaka gwonna nga bakyalongoosa batereezaamu. Nkariya yange ndi muyimbi ng'abayimbi abalala buli muyimbi abeera n'ekirooto, so nze njagala nnyo okweraba nga ngenda ng'ejja mpola. I had a show last year yali ku Africana, nsonga lwaki twalonze venue eno because we want to go bigger and better. Twalina show ku Africana yali nnungi last year, katate guno omwaka waliwo abataakola ki abataalaba kivulu venue yajjula ne wabeerawo abawagizi twagala n'abatajja ku mulundi ogwo bakole ki oba n'abaasubwa show guno omwaka tufunye venue nga nneneko okusingako kweri. So the intention is to go bigger and better. Okuva ku bwe kiba nga kiri kyali kyakabi kino kigenda kubeera waawo. Then about fashion, era still is the same answer, bigger and better. With fashion, with music, with the venue, media, sponsors, everyone goes bigger and better. That's the intention. Yeah. Muzanyo kugwongerayo mubiri eribiri byennyini nnyini mugenyi omukulu. About issue eyo omusajja oyo abeera busy, so Sunday yagadde simanyi kituufu right now. I'm not sure about it. Kitegedde Bobi Wine agenda okubeera omugenyi omukulu neeta nakakasa oba anaalinyawo olw'ensonga nti abeera bize mu nsonga ezo. Fik Famieka akyatunyonyola ku kivulu nga bwe kigenda otambula. Manya n'eddoboozi Fik Famieka era nga tuli wano eno ku nsonga y'ekivulu kye twategese ne bapromota bange Kati Events and Beyond, Unique Star Agency ne basponsor bonna nga bwe mubalabye. Ensonga enkulu lwaki tuli wano kwongera kubajjukiza na kwongera kubayita ennaku z'omwezi nga 26 January, next week, next Friday tulina show egenda okubeera e Lugogo Cricket Oval. So I'm super excited, ndi musanyufu nnyo. I can't wait to see my fans, I can't wait to see my people. I've really worked so hard to make it here. So nsaba abawagizi bange mwenna, buli ali eyo ng'onyumirwa music wa Fik Famieka, buli ali eyo ng'owagira brand Fik Famieka, buli ali eyo ng'onyumirwa music wa Uganda, mujje Lugogo ennaku z'omwezi nga 26 tunyumirwe. Tugenda kwekyanga, tugenda kweyagala, tugenda kwetala n'ebinaddirira binatusangayo nze bwenkola ki. Basa ye Fik Famieka kyogeddeko nti Lugogo bagenda gigawo ne kasabe abawagizi bamuwagire kubanga kyekivulo kisembayo e Lugogo mu Kampala. Ekintu ekyo bakiŋŋamba actually nayo yemu ku nsonga lwaki show yange ne baddewo mu January, because namanya nti no after January there is not going to be Lugogo egenda kugenda mu renovation. So neŋŋamba nina okubeera e Lugogo n'abawagizi bange balina okulabako ku show yange e Lugogo yeshegenda okusembayo okubeerawo e Lugogo bagiggale egende mu renovation. Kati kigenda kubeera massive era ntegese nnyo bigenda kuba birala woyo. Okitegedde ye Fik Famieka. Fik Famieka endongo yali yagigiramu mpola abajjukira John Black we yagira akadde kano John Black oba ali ludda wa
Johnny Black avugako emyaka nga Fik Famieka akyalabika. Akadde kano Fik yakiriko kati n'endongo yo bw'ebeera bw'etyo. Ayogeddeko ku nsonga awagiddeko ku show endala ezigenda okuba ate nga zijja. Azogeddeko bw'ati saagala nnyo kujjula buli kimu omuntu aleme kujja ng'amanyi buli kimu ekigenda okubeerayo, naye kyaba amanya nti show ze mbadde nga nkola bigger and better, then mu buli kimu mu nteekateeka mu bayimbi abagenda okujja mu stage, mu nnyambala, mu venue, everything. Aya basi wano wewali ensonga ya David Lutalo ebadde mulumya omutwe naye agambye tatidde kubanga ye mafia era asabye David Lutalo bamuwagire ku kivulu kye kigenda okubayo nga 27, ekya Fik kiriyo nga 26, ekya Lutalo kya lwa 6, ekya Fik kya lwa 5 olujja. Agambye bw'ati ku bya Lutalo. Mu by'okutya byo bye nasooka ovaako kubanga omuntu atya tatuuka wentuuse. So munze temuli mu kutya, nze ndi mafia, nina n'olimba baluyita ntalafia, sitya kubanga ndi mafia. So kyonna kyekiri nze nnumba bulumbi era kankozesa omukisa guno eno okuyisaawo ne ku event z'abalala. Pisaawo show ya muganda wange David Lutalo yeddako enkeera, njisaawo mu bulungi obw'ekitalo kuba singa tebadde bulungi sandijjogeddeko, nandibadde njogera ku yange yokka. Ennaku z'omwezi nga 27 tugende tuwagire David Lutalo. Aya basi bannamawulire bamubuuzizza onaasobola okujja ku wa Lutalo. Agamba atajja kujja kuba tajja kubaawo. Nina gye ngenda okubeera nga 27 ngenda kubeera Fort Portal, sijja kibasuubiza ekyo, then nga 28 ngenda kubeera Mityana. Aya basi ye Fik Famieka muteekateeke bwesoda okuba ate nga etambula, agenda kuba ate nga atongoza, agenda kubeera King Kong. Fik Famieka live in the city bwagenda okuba ate nga agikuba concert wegitumbye erinnya, bwagenda okuba ate nga akikuba. Tumusabire endongo asobole okuba ate nga agikuba kubanga abajjukira ekyasooka namulabe ku interview emu ng'agamba bannayuganda bamusekerera ekivulu kye ekyasookera ddala azze ng'asomoozebwamu bamaneja olw'ensonga nti ebivulu byabadde asinga okutegeka. Maneja bamukolamu ekivulu ate akasente engabana nebatabukako abajjukira Kama Ivan embeera teyali nnyangu. Fik Famieka abadde yali yafuna obutakkaanya ne bannamawulire abamu olw'ensonga nti abamaneja b'endowooza baali tebaagala mutuusamba amawulire era yasanga okusoomozebwa kw'amaanyi nnyo endongo okuba ate nga eddamu. Abamu bamulabanga ow'amalala naye kati asobodde okuba ate nga yeddamu mpola mpola era oluyimba lwayinawo olutambula. Akayimba kano